Akasente kaakano ke batukwasaganyizza nako zibange ezimu zifuumuuse ne zigwa kaakano kaako giri emitwalo 10 kati gwe tetenkanya oba ko gye 13,000 ezakiri ekipapula ky'ongambe ekyokugemesa omwana kati gwe yiiya ndakujjako ezokugemesa omwana ola akawunga akalala n'ebijanjaalo mbiteeke wali tugule n'ekitundu ky'amanda ne butto awo musigadde ngulemu engoye n'ezimu nsevingeko wensobola ozitereka kituufu olabika ogenda okula kuba emitwalo 10 nga plan gy'ogikubidde nga ebijanjaalo butto hafu y'amanda hafu y'ensawo hafu y'ensawo y'amanda yasente mmeka ya mutwalo simanyi endasooka kwebuzaako okay abatulaba emitwalo 10 na Kalfidi agambye agenda kugulako obuwunga akasawo k'obuwunga aguleko akasawo k'ebijanjaalo aguleko ekidomola kya butto hafu y'ensawo y'amanda n'endala azisevingeko ku mitwalo 10 kale bajeti yo nno nnungi efaananyemuko edirisa musuuza naye katugirinde tulabe gwe tetenkanya gwe kyokola nyigiriza nze kyenyinza okugamba otanyigiriza embeera nzibu tukola airport pickups oba okoma mu ggwanga lyaffe erya Uganda tujja kusawa entebe ntubira nga tukola ki nga tukukima ne tukutwala paka ewaka ku mulyango. Kale omukutu gutandika okusinzira okubeera nga tukuweereza linnya lyange nze Sonko Muhammad tubadde tuludde okujja okulambula ku mukwano gwaffe Nakafu Lydia naye kati wolaba nzikirira wano wayitibwa Bbanda Kasenyi we tugenda tukkirira wano mpola mpola tugenda tukyalire ku mukwano gwaffe Nakafu Lydia abazenga bamutugobereremu mujjukira bulungi nnyo bajje twatandikira nga tujja tukola emboozi ez'enjawulo paka kuzaala so tukomye tumulabeko ali biki then tulabe ne baby ali ati awona bayitawo Bbanda ndooza mulaba nti wano tuli mu katale Kasenyi wano wansi emabega wa Mogasi oba opposite eyikirira ekyambo ku university erisooka singa oba ng'ova ku Jinja Road so twagala tumukyalireko leero tulaba ali atya tulabe ne baby atuuse wa kyekitagobba nga tukwasaganyaako then n'ebirala byonna so ngoberera nga tutambula ffenna tugende tuddemu ate tukyalire ku Nakafu Lydia nze okwata obufaananyi Ndiko tusinzira okubeera nga tukuweereza linnya lyange nze Sonko Muhammad as usual tukomyewo okujja okubuuza ku Nakafu Lydia n'okumulabako kiri kitya ebyali atya atandise okutambula oba kyabulamuuko nyongera okujjukiza nti Betty's Touch and Beauty Studio buloba awo ku luguudo olugguka ensangi bonaaba nga okiridde side awo ojja okusanga Betty akola make-up apangisa gomasi decoration ku kwanjula n'ebirala bifanaganako ng'ebyo kakati ate gwe akoma mu ggwanga lyaffe erya Uganda yonna gy'osinziira okutulabira n'olaba vidiyo eno kwata essimu yo nkoonaako jangu obookinga nga bukyali tukola airport pickups nzija kukisawo entebe munywanyi n'enkukima n'enkuleeta butereevu paka ewaka ku mulyango bwe tusigala nga tucommunicatinga ne bw'oli boddayo era you'll do the same thing kitegedde bulungi nnyo kale nga tweyongerayo tulina Nakafu Lydia tuli wano Bbanda nga bamuze mutugoberera so we tutuuse twawula kubanga tunyumya mu nkono yatubulira ate embeera eri etya okay Nakafu oli otya ndi mulema tya ndeza ku ddoboozi obulamu buli weebutyo lwaki weebutyo mutabakiriya
mwana senyiga amuluma kifuba senyiga amuluma ekifuba n'embeera emu eriwo esinga otuziibwalira kati ebyokulya byatugwako tubeera awo bwetutyo bwetutyo. Senyiga omwana yamufunya temwaba musize senyiga? Senyiga ono namuzaala naye naye wali eri yali tannakambuwala kati akambuwadde kati ekifuba bano abaana bajja omusitwasitwa be bamusiize ekifuba. Tubeere nga tugenda mu maaso mbeeko kenterezaamu kawano katini nnyo kubanga tulina abantu abatulaba different sides so twabeere nga batulaba bulungi nnyo. Okay. Naye nga ggwe ate ggwe nga ggwe maama gw'oli otya? Nze ndi bulungi. Tewali wakuluma? Nabadde mulwaddemuko naye nenda ntereera. Nga naye ekifuba kyadde kikuluma lwakuba oyogera mpola leero nsobedde olinganga omulwadde that's why nkubuuza nti ggwe oli otya nga ggwe omuntu? Omusujja gwe gubadde gunuma. Omusujja? Naye wateredde? Saateredde naye nina kadoozi ke namizeeyoko. Olina akalagala kooliko kadoozi? Okay. Embeera eri etya? Kuba mbadde ndudde okujja okulaba, that's the truth, ne nange ngeza kulaba nti njiriba wano nawali okudde eno n'okudde eri. Ye bebi yali ati erinnya wamuwa mpozi linnya ki? Shivani. Abadde yakamala okulya ava kuyonka mulaba yeebase. Muwala siwe kiri? Okay. Nze tunyumyemu ombuulire ebintu biri bitya? Waliwo bakono baba balinga batulabira wano online ne babadde nga abamu tebakyatulaba nga bakumbuza bangamba ali atya kati so gwe gwe ababuulira bagambe. Tuli naye. Naye ki? Mbeera yeetususeeko. Mbeera tebasuseeko etya? Ngeri kati wano wali eri wakiwaniga kwa nadde nenda tandika noonya ku mirimu. Naye emirimu abasinga ga mwana akyali muto. Kugambe ki kye balwanira? Nabadde njasooka ennoonye ku mulimu ngera nkola. Naye abantu basinga bangamba omwana akyali mwana muto kubanga n'ekikumi ekya pampa noonya kinoonya. Okay, manyi twajja tulwa n'olutalo okuva emabega kitwaye twasitandikira emabega tubeera nga tugeza kubanga tukola ki nga tuyiribayiriba mpola kuba munange embeera ebeera awo weetyo nga omanyi ate oluusi weepasa nkatono nobeera ng'okyali mulamu kubanga abamu babeereyo naye nga ate babibayiribya oba okitegeera. Omwana ye kati awezezza bbanga ki? Omwana alina omwezi gumu ne wiiki 3. Ne wiiki 3 agenda myezi 2? Agenda myezi 2. Waliwo process ezibaawo eza mwana kugemebwa biki n'ebirala bitandikira ku myezi emeka ebyo? Bangambye ku gumu kitundu. Akuki mwezi gumu n'ekitundu kati nadde namutwala ku Lwokutaano oluwedde awo naabaledde omulwadde. Kutuuka n'essaawa ezigema nga ziweddeko kubanga baba baagala ekitambuliiso ate nga si kiina. Ekitambuliiso kyekitya? Ekino ekigundi ekipapula lyeri kye batusaba mu ddwaliro nga ngenda zaala. Ekipande? Ekipande kyo kiyitibwa kitambuliiso? Naye okiina kati? Bangambye nkigule kya 10. Ate ekyaluli kyalagawa? Si kyekyo. Si kyekiri ekipande abakazi kye banywerako eddagala kino kiba kirala? Abakazi kye banywerako eddagala kibeerako omwana okuva nga omuzadde weyate. Si kyekyo olina okukozesa? Kiriko bifaananyi by'abaana bennyini. Kiri kirala? Baga kya 13? Kubanga baali balina okukimpa mu ddwaliro nga nywa eddagala. Lulingo kyanywa eddagala eri emabega otakifuna? Sitakifuna. Kati abasawo bennyini be bakugambye wagenzeeyo oko? Nagenzeeyo nga ngenze kwebuuzaako okugema omwana. Mu ddwaliro enaggulu ye? Se naggulu waliwo eddwaliro waggulu. Gye wagenzeeko? Nagenzeeko bagemerawo abaana ne bangamba bwe batyo. Okay. Kya 13? Kya 13. Kati olina kukifuna eri enaggulu gye wazaalira gy'olina ogenda? Wennyini we ongenda omugemeseza. Anti wawo ogenda babage amwana gye bamuza gye babazadde si gye babagamira? Wonna woba ogenze? Okay, then nogema mundi ogusooka negiddako? Noddayo ng'awezezza atandise otengerera. Se babinnyonnyodde bulungi bangambye bagenda biŋŋamba ku Lwokutaano olujja. Nyaga nti sosooke ofuneyo kumugema mundi? Buno obw'okubigere obwo.
ebangambye. Okay, kale kati kitegeezeza 13,000 ziba zeetaagisa si bwe kiri obeere ng'ogenda ogema ogusooka then bakubulira olunabo naddayo omulundi ogwokubiri. Okay, kati gw'obadde olinawo plan ki sofa because nze nzize buli obadde tonsuubira nti ngenda kujja gw'obadde olina ku plan ki? Plan gye naadde nfunye yasooka nnoonya kalimu nga ngira nfuna wenkolaakolako naye bwe ngenda bangamba omwana akyali muto nsooke ntuule mulabirire naye nga bangamba okundabirira siinaadi n'ekimu. Anti kati kyoba olina okukola kitono kyoba ofunye oba olina okikwata obulungi n'okikekkereza. Nze nkubuulira nakugamba ne luli emabega tiakatini akaba kazze lwakola luli emabega yo tobitegeera okitegayo tobitegeera because waliwo abantu abali bakuweereza ebyokulya bo baali babibaza ne bagaya ebyokulya bino bijja kutambuza okumala ebbanga lya myezi ng'ebiri kati nga target eyali awo nti emyezi ebiri we giggwerako omanyi bulungi wali we bali okuzimba ennyumba ebatereeza nti enaabeggwa ebyokulya bijja bikusoomosezza okutuusa mweri ebbanga then kati ojja kubanga lwojja okuyingira obimaliriza nga ebiri twabikola ne Brazos bifo then osanga ojja ofuna ebirala ebyokukola ebyo ebyokulya ebirala naye kati ebyokulya kati byakuggwako kati etageti eyo yaliwo lwakubanze nali saakikugamba nenze nakiraba ti bwe kityo bwe kyali kiri oba okitegeera. Then mulina obbanga ebyokulya temwabikozesa bulungi munimbye temwabikozesa bulungi kuba byali badde be bikyaliwo kuba ggwe nemubeera abantu 2 oba 3 nemba muli kira 25 ez'obuwunga temuyinza zirya ne muzimalawo mu mwezi gumu kuba tetubala bbanga omwana weze emyezi 2 nga muva wano mudda wali eri then nga business wali ng'etandika yali target okitegeera kati so embeera ekyuka munange walaba ebintu nga biba bitambula then akati niko oba ofunye kanyigirize bw'otakanyigiriza tayi mujja tukanga n'ensonga Muhammad nga tokyamulaba nga tokyawuliza abantu okitegeera ne ku media nga tonga tebakyakulaba kitegedde mukwano kitegedde kati so bwe kino kuba ng'oyingiriza embeera nga bwebeere. Okay, so abantu baffe abatulabera abatugobera tuzze ng'emboozi za Nakafu tuzikola mpola mpola okubya ddala nga alina olubuto we twamuzuulira netumuyambako paka we yakola ki paka we yazaalira okitegedde bulungi nnyo. So baby awezezza omwezi 10 ne weeks 2-3 tozijukira bulungi ziwera 3 zigenda wera ncha weeks 3 ziwera ncha kitegeeza omwana afagenda myezi emeka agenda mu myezi 2 so yetaaga okubeera ng'agenda mu ddwaliro abeere ng'omwana nakola ki ng'agemebwa then after wanaabanga amaliza okubeera ng'agenda mu maaso n'okugemebwa ate tuba tusobola okuba nga tweyongerayo ne process endaba ziddako tunatufunye ka gaapu tujja kuba nga tujja tubeere nga tukyalira ku Nakafu. Waliwo omukyala emabegaka gwe bayita Madam Jennifer omujjukira naye twasembe kwogera wano naye awo nange eri wali omugambye muno omugamba wita kugulayo ku bugoye bw'omwana buli obugoye bw'obadde oyina emabega omwana bwamuleseewo tebukyamutuuka nabugabidde n'ebbange yazadde ali wali eri wansi neibe yazadde kati obulala butonotono bwasigaza omwana asobola obwambala jjamu era tebumutuuka naawe obulaba mbumupatika mupatiisi bugenda butandisa okuba nga bumulekawe naye bane yadde talinawo bulungi bugoye n'omudonetingirako naawe nange nemuwaako nawe kati olina bwewayambyeko n'owaayoko okay si kibi okuba n'omutima omulungi okukola ki because ate oba ogenda bulya toyina nagamba funyawo olubuto olulala ozaala omulala oleme bugaba so ekibanga kyakaloba era nawe oba olina kola kikuwa ku munno n'omuyambako. Okay, kati omukyalo oyo alina akasente ke yatusindikidde in fact akasindisa naye mbadde awo ndaba sendi weevu ng'ejja nga alina akasente kasindise nene sitegera naye asindise najja ku WhatsApp nantegeeza nga atereddeko emitalo gibadde 10 ejja ssente emitwalo egyo nga nzijukiza nti okuba emabega eri wali wamugamba nti weetaaga ogulayoko omwana obugoye konze kangene ntuuka enja kubanga nkubuli ekiri ku ground tulabe whether bunaaba bugoye oba kinaabe ki ekirala kati ffe kyetugenda okukola tugenda kuba nga tukuwa ssente ezo kati gwoyiye nawe otetenkanye okitegeera otetenkanye kati ebintu byatetenkanya ndowooza kati obirabye olina gamba nga byakutetenkanya tonabitekane kati ndowooza obirabye otetenkanye walimu obuto kale egooza nti walimu obuto nzengana tayi mujja tutuuka nga tondabirako ddala ekintu ekiba kikuweereddwa kikwataganye bulungi kuba oluusi oyinza okukaaba endako ng'olowooza gwali obubi naye ffe tutambule tulaba abantu abali obubi oba okitegeera so akasente tukayina wano ye kaluwa tezibanga zigudde akasente kaakano
ke batukwasaganyizza nako zibange ezimu zifuumuuse ne zigwa kaakano kaako gira emitwalo 10 kati gwe tetenkanya oba kojja 13,000 ezakiri ekipapula ky'ongamba ekyokugemesa omwana kati gwe yiiya ndakujjako ezokugemesa omwana ola akawunga akalala n'ebijanjaalo mbiteeke wali tugule n'ekitundu ky'amanda ne butto awo musigadde ngulemu engoye n'ezimu nsevingeko wensobola ozitereka kituufu olabika ogenda okula kuba emitwalo 10 nga plan gyegikubidde nene akawunga ebijanjaalo butto hafu y'amanda hafu y'ensawo hafu y'ensawo y'amanda yasente mmeka ya mutwalo simanyi endasooka kwebuzaako okay abatulaba emitwalo 10 nakafidi agambye agenda kugulako obuwunga akasawo k'obuwunga aguleko akasawo k'ebijanjaalo aguleko ekidomola kya butto hafu y'ensawo y'amanda n'endala azisevingeko ku mitwalo 10 kale budget yo nno nnungi efaananyeemu nk'edirisa musuuza naye katugirinde tulabe gwe tetenkanya gwe kyobakola nyigiriza nze kyenyinza okugamba otanyigiriza embeera nzibu ndabufu nze nange ndi wano nyamba ku bantu kulaba nga bafuna ku buyambi nange baana nofuna obuyambi lwakuba munange oba tolina kyakola kuba olina akatini ate goba bulungi okusinga ku muntu omulala abatulaba nyongera okujjukiza nti Betty's Touch and Beauty Studio abasangibwa ebuloba awo bakola makeup w'omulembe so oyinza okuba nga otuukirira Betty olina okwanjulwa graduation alina video shooting agala okupangisa gomas ez'omukolo ogw'okwanjula decoration tuukirira Betty ajja kuba nga akwasaganyizaako nawe omulala gwandaba tusobola okubeera nga tugenda mu maaso nnyo nga tukoonako tukola airport pickups oba okoma mu ggwanga lyaffe erya Uganda tujja kusawa entebe ntubeera nga tukola ki nga tukukima ne tukima tukutwala paka ewaka omulyango kiki otugambayo Nakafu kyasooke tukoleke bibi esolo mukato bulungi bwoti nabeera nga tempeyo temuyita munyo nokubanga ka face nga tetukalaga nnyo ngeri gyali nti yeebase awo kiri yandowooza hawa notiso neyanza anti kama kudisa Madam Jennifer yangamba oba ali America Madam Jennifer yakwadde akasente ako tukaleeta neyanza Madam Jennifer neyongeza kadohoro kama akudizeewo era neebaza mwami Sonko nawe nkwebaza neyanziza kale anytime kyemanyi mukulu wange muganda wange SCB4 Media ajja kuba in fact nza ino mukonako nga time etuuse kuba time tennatuuka nze manyi time egeno tuukira ngenda banga mukonako maaso awo then aberenga ate ajja tulabe nga twongera okuba nga tukwasaganya embeera mpola mpola tulabe nga ate nakyo tusobola okuba tukirinnya ku nfeete inshallah taala. Okay, tuyinza otasukawo olunaku olwaleero bannange tuba tuzze okukyalira ku mukwano gwaffe ono wano Nakafu Lydia tulabe nga bwali ne baby ali atya n'omuleeterayo kaakasente emitwalo 10 gye bamukwasaganyizza okubanga ajja tugimuwe so agenda kuba ndooza nga zikwasaganya bulungi zibeere nga zimutambuzaako paka tunabeera nga tukola kiwe tunakomerawo naye naawe ali oyinza okutugamba mudeeko mumukyalire once again okitegeera nga tukomawo nga tumukyalira kitegedde bulungi nnyo. Nze Sonko Muhammad tusinzidde wano banda okola program y'olunaku olwaleero Angel Girl yali ku kamera so nze ndabikanga abasiibudde naye ku YouTube channel yaffe that is Good Talent Management subscribing ompyo kwate kade TikTok Good Talent, Facebook Good Talent na TikTok endala eri manya ga Sonko Muhammad era bwoba nga ogigutteko obeera nga ogifollowinga ojjabanga otufuna bulungi nnyo nnyini ddala mubeere bulungi ndi bulungi nakyo olumukulawula embeerero teri bogera lwe waffe ati mbulawulamu kale oli bulungi ndi bulungi baby agamba kimulungi yabadde afunyemu ekifuba n'essenyiga naye agenda aba bulungi ekitegeeza agenda akulakulamu kale atenda akulakulamu kubanga yaweereza omwezi gumu enkyaweza wiiki 3 Oh, that's good. Kati mwami Sonko muwadde kusente z'ogamba okulamu obugoye. Olina ekizibu ekirala ky'oyagala?
Ekizibu kye tulina kati kyami. Munira kusaleza muwadde mugambye azikuwe. Azimpadde. Twagala tugulira ku mufaliso. Tubadde twagala tugulira ku mufaliso. Tenyinyabe nga kulaba. Sigino levubula. Twogere nga omuvi nga yogera nnyo Mufaliso. Yogera nnyo. Awulire. Omufaliso. Na gwe nina mukadde ate bangambye bugenda mulwaza. Okay, oyagala mufaliso. Baby talina kweba kumufaliso mukadde nagamba. Okay, kati Mwami Sonko. Wanji? Oli bulungi? Why? Yendi mpola fifite. Very soon, zate mbadde njagala nga basatu. Yes. Kakati angambye oyagala mufaliso si bwe kiri? Okay. Mwami Sonko mufaliso oza kwa mmeka? Ngenda kubuuza kuba balabika abayinza kwetaaga ndooza 4 ku 6, 3 mu 6 eyinza ebbe nti ngenda kubuuza nkonfaaminga ebbeeyi entuufu ye. Okay, tofaayo ngenda kukola satu ogula omufaliso. Bajja kukugulira omufaliso. Naye okozeemu oli emmere. Emmere yabadde tuweddeko. Bambaddemu omusujja sujja. Okozeemu muno. Omanyi omuntu akoze omulaba. Olina ebikusumbuwa. Omusujja gwe gubadde gunnuma. Ate n'akaviiri kafa. Akaviiri kali katya. Njagala kukyusa. Eyo sinyagadde ebirimu. Olaba nze njagala nakyo. Bwe nsiba enviiri omutwe gunnuma ne nzisalako tolamu. Okay. Kakati oyagala byagala mufaliso si bwe kiri? Ne kali akantu kaffe. Akantu kaffe kali mbuulira nze. Essimu. Mbu ayagala communicating nga nawe sometimes wabatandabye. Kubanga ndaba agenda ate nga neetaaga obufaananyi bwe. Okay, nange mba neetaaga okulaba ku baby. Katugenda kisorting out. Kati ngenda kulaba kakati. Nja kwebale Mwami Sonko nja muweza agula omufaliso. Oyagala mufaliso ndowooza? Nga bw'oŋŋambye ngenda kuweeza sente omufaliso. Kati sente zakuwadde obugoye togulamu bwonna bugoye endala nezibeera mu nsawo. Nagamba omukazi abeeramu n'akasente mu nsawo. Kati olina kira ky'oŋŋamba? Mbadde siri waka naye ngamba kanjogereko naawe. Mbadde nva kukola. Ebyo ebisinga otumenya byemmere. Waliwo ndowooza omulala kubireeyo. Ovudde ku laite. Kwendi. Nekiwaka ya mwibu. Kwoli nati kati ndaba nze ovuddeko. Kwendi. Funa. Oba nekiwaka. Kati byoyagala si bwe kiri naye okozeemu. Ono olina okulya obulungi. Naye ebyokulya tebirabika. Ebyokulya tebirabika kati naki kyenkubuuza. Oyagalayo sente endala ez'okulya? Kyenkuwa kyembaasa budda gye njagala. Kati ezo ogenda kugulamuko ku bugoye. Nange oguleko ebyokulya. Okyalira n'emikwano gyo. Abadde yazikubidde bajeti ngenda gikuterako ogenda kugiraba. Ojja giraba. Ngenda kusente ez'okulya. Ezo bajeti zondala. Ekina mutawana ngenda kuweza ez'okulya n'ez'omufaliso. Kale neyanziza antigen. Bwana nange mwenyini ne mutawana. Nange badde kusinga n'essimu nja gikolako. Kale.
Badde awo. Mwami Sonko. Wanyinyabo. Kakati bwe mbanze sifunye muntu ajja Uganda. Osobola mufunye nungi Uganda. Gasi ya bei sente si nyingi nnyo. Maybe we najjo banefuna omuka. Ngeziri tuba tujja kwogera tulamuze nkuweereza ebifaananyi olabe. Ekole ekyo ndowooza. Kale. Kakati ngenda muweereza ssente endala ez'okulya nanti tayogera ebigambo bitono mubuuza tayogera kati ekina mutawaana kuba akoze nsagala tafaanana bulungi alinga era abadde atalya mmere yeesa alina okuba alya namugamba ate nange mbadde mu misi kati nyamu ezo ssente endala ozimuwe ez'okulya ogula ebyokulya Kale. Ate akaviiri kaffe kafaanana bubi. Nako tugenda kalamuza tukakubuulire. Nako tugenda akaviiri kaffe kafaanana bubi. Nako tugenda kalamuza tukubuulire. Okyali muwala muto okyalina omwana omulina okufaanana obulungi. Omwana omutagenda kukaddiya ekyo olina okukima. Kiwulira? Saagala fe abalina emyaka abalina abaana nga ate tufaanana bulungi nnyo. Kati naawe olina akaana kamwe olina okuba nga ofaanana bulungi. Naye olina okulya. Ebyokulya embadde siina. Ebyokulya yesu. Kati mwami Sonko ngenda kuweereza ssente mwami Sonko azikuwa ogula ebyokulya wulidde? Esooza ssente nga mmeka? Emitwalo 7 gikumala. Oba okyasula ne banno? Tukyabeera nabo. Tugenda kuyiya tugenda kuba nga tukuba pulaani yawo tube nga tukuwulira. Agenda kuŋŋamba kuwanike ku WhatsApp ye. Aze mwami Sonko nja kuwa ssente mugule eyo oba mitwalo nga 10 oba 8 then obenga omuguli afuna ebyokulya kuba akoze. Kale. Kati omufaliso nawe ojja kubuuzaako ojja kumbuulira. Kale ngenda kubuulira. Munkubidde nova kukola mbadde wano wabweru wano. Ngamba nekambakwate mbadde siri waka naye kiryoke. Kati kyekyo kyoya kyewetaaga? Nange siina ngoye naye nda kugulako ku z'omwana nange neegulire. Engoye wetaaga kubuuza nga tonyiga olaba omuntu wakubuuza oyogera okiwulira? Kati ogaye tolina ngoye kiki ekirala oyagala omufaliso nemmere sente ez'okulya taganya akasente akalala si bwe kiri? Tekirina mutawaana. Kati ngenda kusooka mpereza mwami mwami engoye za mmeke? Tugenda kubuulira abimu babizibu nnyo byakugambira lwati naye tugenda buuza tugenda kubuulira tuguleyo ezali za bbeeyi ez'okusiibamu. Ebisinga kambikwase ne mwami Sonko owulira? Kati ogenda kuza ssente ez'okulya n'ez'omufaliso n'engoye tulabe. Kati nze ebyekampala sibimanyi byano munnange Bungereza era bw'obimbuuza nga mbikubuulira. Okiwulira? Kakati essimu kandabe wano essimu simanya asobola kujja Uganda gireeta. Sina muntu ajja Uganda. Naye bwe mba simufunye mba nja kukuwa ssente ofuneyo essimu. Okiwulira? Era mba njagala nnyo essimu nga nnungi kati wano essimu za wano nnungi. Bwe mba sifunye muntu ajja eyo Kampala mbajja oguleyo essimu. Kati deni bwe nafuna omuntu ajja nkukulya essimu ennungi ey'ebbeeyi. Okiwulira? Kuba nange mbadde nkumiisiga nga mboba ali atyo oba ne bebi. Kati oŋŋambye oyagala ngoye olina mufaliso esente ez'okulya kuba okoze ofaanana bulungi. Omwana omusaagala akukaddiye. Wulira?
olofoono efa abalina abala ate nga bakulu kati oba olina okukola kyolina okwefaako iye kina mutawala ngenda kufu kati gwe bulyamu emisongo kyoyagala tugenda kuba twogera kale katukuleke endowooza otuuke mwami Sonko wano wendi walekkaala naffe era tuwulira tekiteri nnyondooza kyamaanyi bya tulina twogera ku WhatsApp tugenda kuleka otuuke then tujja laba kubuulira naye kuba musirise ebintu tetamanyi byayagala naye kasambulidde byayagala kale tujja kwogera kale nja kwogera kale kale mbere bulungi ngenda kubata wano wendi emotoka zireekaana siri waka mbadde mba ku mulimu kukola kale tuuka bulungi kati ngenda basiibula nja kuterawo sente ez'okulya omufaliso gambye oyagala engoye naye njagala kukulaba ng'ofaanana bulungi omwana omusaagala akukaddiye oyo nsaagala ofuna bulungi nakulya olina okugula ebyokulya olina okwefaako kati nja kuwayo ku ssente ez'okulya omwami Sonko wangi kakati yogera naye yogera ne mwami Sonko deni nze nja kuteekayo kale nnyabo owulidde iye oye omufaliso n'ebyokulya ate bw'ofuna ssente nagamba ssente oziteekako omukazi aterekako oba nkuwadde 10 esatu gibeera wano oba 2 nange enkumi singama sina bwe nsobola kufuna mba nsobola kuteerwa ssente buli oba almost buli week naye mwami mba sisobola kati nja kuba nkola ki nja kuba kontaktinga mwami Sonko abenga ziyisa deni abenga azikuwa iye asira bulungi okay that's fine